balekwe kumina Cross TV eranga bino budde bwenyini tuba tukomye ne program ya mwe Farming the Future je tuigira ebyobulimi n'obulunzi lero tuchalideko ababu kola vet farmers nga lero tugenda kutunulira okulunda enkoko abantu bangi twagala amagi twagala ennyama naye gwe omulunzi ogenda kikola otya okufunamu obulungi especially when it comes to birds treatment is very very essential especially abagala amagi woba tolabiridde bulungi nkoko zo ojazisanga zonna mu kiyumba nga zifudde abennyama teri muntu ayagala gula nkoko nga tezitowa nze wezijja ku mudala nensanga ng'enkoko yeewewuka ekizijira mu bwongo mmanya obwo bulwadde bwe ngenda okulya kati leero tukyalideko ababukola vet farmers era nga omwami gwe tutudde naye ono agenda kubeera ng'atunyonyola eddagala ery'enjawulo lyosobola okukozesa okuggyayo products ennungi oba erigenda okuyamba okulabirira bulungi enkoko zo oba ebinyonyi ebirala sanyusa okulaba so Cross TV nange nsanyusa okubasanga mwebale tukyalirako wano ku bukola vet amannya go amannya bampita Lwanga Benjamin era nga nze sales technical representative wa bukola vet era assistant vet wano ku bukola leero tuzze onyonyole abalunzi b'enkoko tubadde tunoonya wanta watufu we tusosange eddagala eddungi lye tusobola okutwitinga n'enkoko kubanga tujjamu amagi amalungi oba enkoko etuwa amagi amangi n'ennyama nga enkoko tewewuka kati twagala otuyiseemu mu process especially okutandikira ddala n'obukoko obuto omulunzi alina kukola atya waabanga yeyo bizinensi ye nga ye adiringa mu bukoko buto akakati wano ku bukola vet first of all tuyamba abalunzi okubawa kyekisinga okubeera ekirungi tuyamba abalunzi okubawa amagezi agasinga okuba amalungi ate ne tubayamba n'okubajjanjabira enkoko zaabwe ne babanga bafunamu nnyo kakati nga tetunnatandika ku ndwadde na biki ng'enkoko bwe zi tulina omulunzi aba alina okumanya buluuda etambula etya biki ebibeera mu buluuda kubanga enkoko bw'eba nga erundibwa eyonoonekera mu buluuda oba omulunzi atandika okufiirwa mu buluuda nga bukyali buto so buli wogayalirira buluuda oba ne butandika okulwala mu buluuda kitegeeza n'eri yonna wagu togenda kukola ki togenda tuukayo so atandika kufiirwa mulunzi mu buluuda so kati wano tukuwa amagezi nti mu ki kyolina okukola ng'enkoko zo ziri mu buluuda kati olina okukola bye bino wammanga omulunzi yenna nga tonnatandika kulunda nkoko wandibadde omanya ekiyumba kyo okubeera nga kimala enkoko z'ogenda okulunda olina okumanya nti omuwendo gw'enkoko bwe guti era gwendagenda mu kiyumba bwe kiti nsegeera so bw'omala ekyo kimanya n'omanya nti enkoko ngenda zijja wano tukubiriza abalunzi baffe okufunanga enkoko zaabwe mu kampani ezina good reputation nti zibadde ziwa abalunzi enkoko ennungi yes nga zibadde zikola bulungi so ekisooka ddala oba olina okukyusinga breeder agenda okuwa enkoko zo alina okuba nga mulungi enkoko nga ziri free from diseases kubangawo kyetuyita enzaalirwana oba eziva ku parents ne mu nkoko mwekiri ez'olukonvuba nti enkoko bwebanga yali ndwadde n'akaana kagenda okuva mu jjo olwedde nga kalikki nga kalina obulwadde obwo siye so abalunzi nekibabeerera kizibu nnyo okuza obwana ngaobwo kubanga bubeera tebubona ndwadde ezo yes kati olina okwesiga obuliidawo nga akuwa enkoko ki ennamu obulungi so mu buluuda kyetulina okusooka okukola tulina okuteekawo epapula obulungi okuba nti obukoko tebubojja ku ttaka obukoko bujja ku ttaka buba busobola okufuna endwadde ng'oggyeeko ekyo olina okukwata zetuyita disinfectants eziriwo katale oba ezimanyiddwa katale mulimu ng'eno norocleans disinfectant ng'eno ogisanga wano ku bukoola era liita ng'eno ya mitwalo ng'ebiri n'ekitundu so ogisanga wano ku bukoola nti disinfectant eno norocleans ogikwata etta obuwuka obwa bacteria n'etta ne virus ekitegeka n'etta ne fungi obuwuka obwo obusatu
bwebumu kubuka obuleta endwadde muki mu nkoko. So osoka nofuira mu kiyumba ekyo ng'okozesa disinfectant eno. Enkoko ne ziba nga ogenda zituusaamu mu kiyumba ekyo nga tezirina bulwadde busobola piikinga mu kiyumba ekyo nga zikyali nto. Yes, ng'ekiyumba kiri clean. So kati osoka nofuiramu ekyo ng'okozesa disinfectant eno, then okozesa disinfectant eno, then onolyoka okola ki? Oleta enoleta enkokozo. Yes. Kakati oluvannyuma lw'okufuuyira mu tukiwamu sawa busawa okala. Osobola okugamba nti kati ogenda zireeta nkeera, then leero n'osooka n'okola ki? N'ofuuyiramu. Ofuuyiramu ekiro. So ogenda okuleeta enkeera nga ki? Ng'ekiyumba kya obuka bwafudde dda. Kakati tulina eddagala nga lino, Limovit. Limovit ono alimu antibiotic tetracycline, alimu ne vitamins. Kiyamba nti enkoko bw'ebanga nto ebeera teyina maanyi galwanyisa ndwadde. Yes. Kati bw'ogiwa antibiotic tetracycline ne ziba nga mwegiri mu mubiri, eba esobola okulwanyisa okukosa immunity yaayo okulwanyisa buno obulwadde ng'ekyali nto. So kakati ogiwa antibiotics nga zino oba eddagala nga lino ebata Limovit eririmu antibiotics ne vitamin ne ziba nga zisookerwako ne ziba nga zidevelopinga immunity eyazo kuzo ziba nga zisobola okulwanyisa endwadde. Eno antibiotics bw'ogimala osobola oteekamu vitamins. Vitamins zetulina mulimu ng'eno chickstart. Chickstart ono mulungi nti alimu glucose, alimu vitamins, alimu ne minerals endala nyingi. Nti abantu abasinga teba bagamba nti nkoko bwange nakabuleeta naye bunafu. Nti buba bunafu olw'okuba nti bw'obuleeta totaddemu glucose mazzi. Glucose kyekirungo ekiyambako kola energy. Yes. So bw'otunuulira eddagala nga lino yes. So obwo eddagala nga bwakatandika olina obuteeramu eddagala nga lino ne buba nga bufuna amaanyi. Yes. N'okuba na appetite erya n'okula amangu. Okitegeera? Yes. So bino bye bimu ku ddagala tutandika nalyo nga okola ki? Ng'otandika obukoko obanga wakabuleeta mu buluuda. Tulina n'ebintu ebirala ebitali wano bye tutaleese naye nga bya mugaso, okugeza nga amanda. Tetwogedde ku manda, tetwogedde ku yes chako. Yes, omuliro tetugogedde kuba tetugalina wano mu famasi. Naye abalunzi muyina omumono kimanya nti enkoko yonna nga nto erina okubeera nga efuna ebbugumu erimala. Yes. Kati nga bw'onoolaba enkoko nazino eziba eŋŋanda ziba ziwambaatira obwana bwazo. Tezikikola nti lwakuba zikikola out of love, but ok, out of love nakyo kwekiri, naye n'ekyokuba nga zikiwa ebbugumu eriri nakyo. Mukitegeera? So kati bukuba nti buno obukoko bwaffe tubatuleese buba tebulina maama waabwo. So katuteeka ebbugumu eriri artificial, that's why tuleeta amanda ago tugateeka mu nsuwa zaffe ne guba nga bwota omuliro ogwo okumala almost omwezi mulamba. Kasabumala okumala kumera ebyoya buba tugenda nga tukendeeza ku bbugumu eyo, tugenda tussaamu ne buba nga busobola okuba nga busustaininga nga bwo okuba nga bwekolera ebbugumu eryabwo. Kino kiyamba nti ne internal organs eziba zisannakula bulungi zikula. Mukitegeera? So kituyambako ku nekyalinga obukoko obwo nga bukyali mu buluuda. Tetuleese wano ebintu nga amataala naye nga tukimanyi bulungi nti mu buluuda amataala geetaagisa, nti amataala gayambako kubanga bulina okulya day and night. Mukitegeera? So kati kibuyambako okulya ekiro n'emisana sinuba nga bukula bulungi. So kati eyo kyekimu kubisinga okubeera ebyetaagisa ennyo mu buluuda. Tutunuulira nti singa tuba tuvudde mu buluuda ki ekiddako. Tutwala mu main house. Tutwala mu main house yene enkoko gye zigenda okubeera ebbanga lyazo lyonna. Ebbanga lyazo lyonna zirina okubeera mu kifo ekigazi obulungi era ekimala. So kati nene gye tuba tugenda okuzza kisooka kukola ki? Kisooka disinfectingayo kuba tetumanyi. Yes, tukozesa no cleanse eno n'esobola okuba ng'ekolawo. Era kyandibadde kirungi bwe tumala okukola ekyo ku disinfectingamu ne tukozesa ne kyetwandise foot bath.
football theno che chipelo chote kabweruwe chiyomba so that ntibuli wobo yingira mu chiyomba osoka kuli nyamu noba gwe omuntu agenda okwata nkwata tumanjova so kubanga otambudde ebali ngenda kufamza abantu abalala osoro kubanga opicking zobuka from the environment yeah so nacho tchituyamba continue kutobuka obukupa kungatto zaffe ntubanga tuyingira mu chiyomba abalala abalunza abo mulembe guno bakozesa separate shoes nti zinengatto yes oba gambuts nagamba nti kati zinengatto za chiyumba zino za kutambulira bwero era bwoba ogenda okuyingira mu chiyumba ng'ozijjamu ezebweru ng'oyambala zino zigenda mu chiyumba so ekyo nakyo kirungi ene disinfectant ina okubeera nga weeri okubeera ng'okola ki disinfecting am so muno mu main house kalitwa tuzijjemu bulude eri nga tusita mu main house bikibe tulina okukola enkoko olo tusitu olo kutuwa main house zino kubela nga tisi zino mwezi gumu plus nashitegela atisi mwezi gumu ne oba ne chitundu oba mwezi gumu ne wiki singa biri tuba tusiteka mu main house e main house eyo tuina chumba of course zino kubela nga chiri of course dry and clean siku wanga chingira mwe mkuba webito webito so tuina kubela nga chiri dry bulungi so wechike tusiteka mu main house ya feyo eddagala esinga okwetaagisa ennyo nawe antibiotics kubanga tumanyi bulungi nti ku buli faamu yonna omuntu era mulunzi yenna akimanyi nti tulina gye tuyita migratory birds. Migratory birds zino bwe bunyonyi obuva ku faamu zendala ne bujja ku faamu yo nga tobuyise so, newe ziba nkoko from neighbors newe ziba newe bunyonyi obwa bulijjo bujja yes bwe tobadde kubanga bonna obulwadde ate bobu ina engage bwe nti buba resistant ku ndwadde ezo na bufuka carriers usegera nga yo koke nyine akanyonyi carrier so kati bubuga ne bujja kufamu yaffe ne banga bulete ndwadde omulunzi ayinza okuwebuza agamba ne bannanga obulwadde buno buvaawa kuba enkoko zange nzijja njaba nete ziwona kati tutunuulira nti enkuuma yo eri obunyonyi obwebweru eri etya so nti ekiyumba kirina okubeerako obutimba nikibanga ti obunyonyi tebusobola kukola ki kuyingira munda kati singa obulwadde buba buzze tukola ki kubanga obunyonyi tosobola kubwewala yes tosobola kugamba nti kati tosobola kubwewala era buba bujja kujja kati singa obulwadde buba buzze tukola ki obulwadde obusinga osumbu w'abalunzi senyiga kosidiosisi mpozi ne fopoxi waliwo endwadde ezimu nga tugema ngeme pose nade nade okwogera ko nti waendwadde ezimu nga tugema ngeme waendwadde zitasobola kukola ki kugemebwa otegeera kati ezo engedde zitugamba zitusa viral infections zina vaccines zaazo ekyo tukikolera nga tukyala eri mu buluuda nti buli wiiki tutandika bwe tusooka ne tugema newcastle waitawo owiiki ne tugema gumboro waitawo owiiki ne tugema gumboro second dose waitawo owiiki ne tugema newcastle plus ib then weeks nga mukaaga ne tugema fowlpox then weeks nga munaana gye myezi ebiri ola tugema typhoid yes nti yes ezo zezimu ku ndwadde ezigemwa it is a must nti omuntu oba omulunzi yenna alina okulunda enkoko ezo ng'azigemye okitegeera so nga bwenzi kunyonyodde vaccines ezo zebagema okuva nga bukyalibwa lunaku lumu tusooka ku malex nga bwa lunaku lumu so netugema nga bwezeza wiiki bwe tutyo buli wiiki mpaka weziweza emyezi ng'ebiri usually for typhoid yasembayo kubanga agemebwa then netubanga tuddamu ka booster dose every after a month nga ziwezeza emyezi esatu ekitegeera tubanga tugiyita booster dose yes tutaziteeka mu mazzi so abalunzi bana bakimanyi nti enkoko zonna olina okubanga ozigema naye waliwo endadde zitagemwa yes ekyennaku otuzze wano ku TV eddagala eryo libeera mu fridge terivaayo yes eddagala eryo libeera mu fridge era terivaayo naye era teriri tukiyita thermostable teriri thermostable ekitegeeza abalyagala balina okujja wano ajja wano era kyandibadde era kati ffe kyetukola tumuwa kye tuyita ice cubes tunyogoza amazzi ne gakwata ice tubanga buli ajja okugema buli ajja okugula vaccines ezo tumwerako ekikerenda kya ice n'agenda nakyo tukibala nti wanagenda otuuka ku faamu tumuwa amala tumanya nti wanagenda otuuka ku faamu nga vaccine yaffe ekyali nnamu
abalunza abo mulembe amanyo kujja ne zituita flask oba vaccine carriers ezibanga zikuuma obunyogovu obwo singa abaana atambula ugende oluwanvu. Yes, so twa advising a farm abaffe okubanga buli farm ebeerako actually ki ice box okubanga ekuuma vaccines ezo. So kati vaccines zote tusobodde zireeta wano ku live TV kubanga zibeera mu fridge naye nga tuziina ku bukola wano tuziina. So kakati waliwo endwadde nga mbadde mugamba nti waliwo endwadde zitasobola kugemebwa kuba zizwandise bacterial infections nga mbantu bwe tugamba tugema polio, tugema measles, ne tosobola gema musujja, tosobola gema senyiga. So ne mu bisolo gyekiri nti tulina endwadde ezigemwa naye zitasobola gemwa naye nga tusobola okuzijanjaba oba okuzeewala. Okuzeewala kwe nkugambye nti disinfect kuuma against migratory birds oba farm jukumu okuva mu intruders kati preventive. Naye singa ebyo bigaana tukolaki? Nti obulwadde kati buzze tukola treatment. Treatment yeyo tugikozesa ddagala ki? Kati mu ndwadde ezisinga okusumbwa abalunzi baffe kwe kuli senyiga. Kati senyiga tukozesa ebika by'eddagala bya bingi katale. Bingi katale era byonna kisinza okutalimalayo. Naye kati ffe nga mu lulimi olw'abasawo nga tugamba active ingredient nti singa eddagala olisanga nga lirimu ekirungo bwekiti kitegeeza nti eryo eddagala liba likola ku ki? Ku bulwadde obwo. For example, nti abalunzi abasinga bakozesa tylosin nga yemu ku active ingredient eri mu ddagala eryo, bakozesa enofloxacin. Ebigambo bino bya lusawo sonyiza okuba nga simanyi bigambo biruddamu mu lulimi Oluganda oba olulimi olulala omuntu asobola okuba nga ategeera. Naye omulunzi bw'aba agenze mugole mu famasi n'agamba nti njagala bangambye omusawo yangambye njagadda irimu tylosin, kati ye ng'omusawo oba abeera mu famasi amanya nti katika muwe eddagala ekikabo ekiti oba bwekiti. So kyokugamba nti wawe eddagala irimu tylosin, antibiotics ezimu ezikola ku musenyiga mu nkoko tylosin, tuina enofloxacin, tuina doxycycline, tuina zezimu ku ezisinga okubeera katale kati wane mu Uganda zetulina. So kakati ne tuina trade names zi active ingredients ne tuina trade names. So abalunzi abasinga bakozesa ono abamu bakozesa tylosin ne babanga bajjanjaba obulwadde obwo. Tylosin alimu tylosin so bamanyi omukozesa okubanga bajjanjaba obulwadde obwo era akola bulungi eddala nga lino so this one contains enofloxacin kati eno nayo bagikozesa abalunzi okubanga bajjanjaba ki obulwadde obwo. Tuyina ne antibiotics endala nyingi ezisobola okujjanjaba obulwadde obwo zitasobodde kujjawo naye kati zezino ezimu ku zo ebbiri. Yes, nti eno erimu tylosin, eno erimu enofloxacin. Entabula na dirono ati wandoza basobola okujja ku famasi ne babi oba omusawo asobola okubuulira entabula yaayo besobola kunyonyola bwano ku TV naye nga most especially eddagala lino tuliwa for five consecutive days kubanga ne woba gwe nga gwo olwadde bagamba nti omulundi ogusooka jangu second dose ne third dose ku bantu tugeze mirundi esatu kati ku bisolo oluusi ku nkoko naddala tuziwe ennaku ttaano satu ku ttaano. So abalunzi bafuna obuzimu nti awaako lunaku lumu n'alekeraawo anadamu n'akugamba yes anadamu n'agamba enkoko zange after 1 week zizeemu ne zirwala naye tulina okuba nga tumalayo dozi eno kyandibadde kirungi ne tukola kye bayita disinfection kubanga tumanyi bulungi nti mu environment gye tubeeramu nti obuka ebu disposing off ku bisenge ku feeders ku ki nti oyinza okkajja mu yo akawuka mu nkoko naye ne sigala nga eka disposing mu kiyumba mwonna okisegeera kyandibadde kirungi after recovery ez'enkoko ezo bana olabange obulwadde bugenze bukendeera n'okola ki n'okola disinfection kiyamba nti n'obuuka obwandibadde busigadde mu kiyumba bukola ki bufa so n'oba nga olema okufuna second wave eya infection eyo. So ekyo nga tukivuddeko oyo senyiga obusawo obudde obusinga okubasumba obulala ye kalimbo wa brown
farmer jana gamba obo muze jana gamba nkoko zange zifuma kalimbo wa brown yo wa red yo wachi so buli wola bakalimbo oyo kitegeza nti obuyonjo obo mushiyumba si bulungi kalimbo oyo. Yes, yes, yes. So nti omuntu wabanga obuyonjo si bulungi maybe enkoko zinywa obushafu bwazo nti zibuteeka mu drinkers mu mazzi. Yes, nziba nga zibunywa oba okubulira mu ki okubulira mu mmere. So kati abalunzi tuba wa advise nti okupreventing ekintu ngekyo tuwa tukubiriza abalunzi nokubanga babera bayonjo mu biyumba ne mu biriiro ne mu biriiro byazo nti yes ndeko ku mweziriiro bamwezinywera nti kyandibadde kirungi okuziyiza okusinga okujjanja kubanga okujjanja bakuli expensive ate obulwadde obwo nga coccidiosis bulwamu nnyo mu nkoko ate buginafya kubanga buyubula ekyenda ky'enkoko. Yes, bukiyubula. Yes, kyetaama wa munda. That's why osanga zina when it is severe nga obulwadde obuli severe zitandika okubanga zifuma ne kakalimbo wa reddish kubanga emmere ziba zitandika okukola ki okufulumya omusaayi okuva ku luliba lweki lw'omukyenda. Ekyo kye tukiyita necrotic enteritis mu lulimi olusawo naye nga okujjanjaba tukozesa ze tuyita anti protozoan drugs ezijjanjaba akawuka kakako kusidia abalunzi abasinga bakozesa eddagala nga bwe nagambye nti tuyina ze tuyita active ingredients tuyina ne trade names kati mu active ingredients era omulunzi alina okuba nga asimba kesira kwe kumanya nti active ingredients gyenyinja okukozesa trade names za njawulo era ze ngenda okulaga wano nzezimu ku ze bakozesa naye nyingi. Yes, zijjanjaba obulwadde ng'obwo. So kati omulunzi bw'ogenda ku famasi olina okusaba either sulfadimidine sulfadimidine kati eno nga bw'ogiraba eno erimu kye tuyita sulfadimidine ono anticox ye trade name naye tutunulira active ingredient ki ekiri munda kati ekiri munda ye sulfadimidine. Sulfadimidine yezimu ku antiprotozoan ezijjanjaba ki coccidia kati bw'ogiwa eno obeera ojjanjabya obulwadde obwo naye nga bwegambye nti si eno yokka eriyo tuyina ne amplolium zana anti yemu ku antiprotozoan yemu ku active ingredients. So omulunzi bw'agenda ku famasi agamba nti njagala eddagala lirimu amplolium kati amplolium eddagala sirina wano erimu naye yemu ku active ingredients ezijjanjaba obulwadde obwo amplolium ne sulfadimidine zezimu ku antibodies endala nyingi wayo trimethoprim sulfamethoxazole bingi naye zezimu ku ezisinga okutundibwa mu Uganda. Yes, yes, yes. So eddagala abatunda abasinga mu Uganda bayina ezo. So amplolium ne sulfadimidine byebimu ku balunzi balina okutunuulira nga bajjanjaba obulwadde obwa coccidiosis byebimu ku ndwadde ezo kakati tutunulira ekirala nga deworming. Ti deworming kyekimu ku balunzi. Yes, kyekimu ku balunzi kyebeerabira naye omulunzi yenna amanyi kyakola yandibadde adiwaming enkoko buli luvannyuma lwa mwezi okitegeera. So buli luvannyuma lwa mwezi omulunzi yandibadde adiwaming enkoko ze. So muzimu ku duwama ze tulina wano nga bwe nagambye era tuddamu tugenda tutunulira active ingredients eziri mu ddagala. Active ingredients zisinga okukola ku nkoko oba ezitundibwa mu Uganda ye levamiso ye piperazine. Yes, ebimuntu birina kakati tutunulira diwamange eno bagiyita piperin. Piperin is 100% piperazine citrate okitegeera. So piperazine citrate yemu ku kirungo ekikozesebwa mukola ki mukudiwaminga za mirundi mingi nti wano waliwo ezimu ku zo nti nabuno kati zinza tuta trade names kati neno trade name bagita ascalix naye ekirungo kisigala kyekimu. Yes, kati omulunzi wagenda mu famasi alina okutunuulira nti ki kyemba nkozesa
chichemba nkosa na ye muzi yantunulide nchi ekisinga okukola nti bwoba okoseza kino mulundi guno waliwedde okyusaako nokusa active ingredient endala kati tulina active ingredient enda gitutaze nayo wano nenga nayo mweri mu katale nga levamizo oba leverside poultry yomu ku balunzi gwe bandi badde betanira okozesa so usually dagano tuliwa kumala naku bbiri then tukivaako then netudamu after 1 month tega 1 month oluvannyuma lwa mwezi gumu tuba tulina okolaki okola kyetulina nsa deworming so kati kyekiddako ng'omaze okola deworming ng'omaze okola deworming wandibadde owa vitamins owa vitamins ti vitamins ziyambako oku picking up appetite nzidamu ne zirya n'okukola bwezibanga zibiika n'okukola amagi bwezibanga za nyama no okuddamu okulya you know nzidamu ne zibanga zikola omubiri so muzi vitamini zezimu zetuwa oluvannyuma lwa singa nkoko ebiika tulinamu nga zino super layer nga bwe nagambye nti products nyingi ziri katale kati ezimu ku zetulina wano yeeno yes yeeno super layer nungi nnyo nti oluvannyuma lwaku diwaminga wandibadde oteeka muki ka vitamin okumala wiiki kati eno ya powder naye tulina kati eyo ogitabula mu mazzi webale nnyo ku kibuuzo ekyo tulina za mirundi mingi kati tulina eyokuteeka mu mazzi tulina n'eyokuteeka mu mmere kati eyokuteeka mu mmere efaanana eti eno ya mmere ono general purpose nti ogitabula mu mmere so that zijirira mu mmere you know nti erimu vitamins nyingi erimu minerals nyingi so ka premix kano kayambako naddala ab'enkoko eziwiika newe ziba za broiler kaziyambako nti okatabula mu mmere nekabanga vitamins ezo zizirira mu mmere so then tulina ne vitamin ezimu ngeeza amazzi ngeyo vitamin mazzi era osena amazzi notabula mu mazzi ago gezinywa so kati emu kuyoze yeeno kati eno eyeyambisibwa okutabula mu mazzi omwo nziba nga zinywera mu mazzi segera so zezemu ku vitamini zetutabula mu mazzi after deworming nga bwe nnagambye twandi bwe tutabula vitamini ezo yes mazzi obulwadde obulala ye kalimba omweru kalimba omweru oyo abanuzi bangi ajja n'agamba nti nina enkoko zange ziyina kalimba omweru oba kalimba wa green kalimba wa green oyo kati bwojja ku famasi tumanya nti kati enkoko zo zisafalinga from basirale white diarrhea oka abalunzi abamu bajja ne bagenerizinga ne bagamba nti enkoko ze ziyina omusujja wabula that's why tukubuuza nti kalimbwe afaanana atya bwaba wa brown nga tuddayo ku kiri kyetasoose bwabeera wa white tumanya nti kati enkoko zo ziyina akawuka bwe kati ne bwe kati era obulwadde obwo nga basirali white diarrhea oyo kalimba omweru tulina eddagala lye tukozesa tuzita antibiotics these are the antiprotozoan zetukozesa ku kalimba wa brown katulina antibiotics bacterial infections tuzijanjabisa eddagala nga lino nga bwe nagambye nti antibiotics nyingi oba active ingredients nyingi naye trade names zaawukana kati emu ku zo trade names yeeno limoxin naye tukimanyi bulungi nti limoxin ono alimu active ingredients bayita oxytetracycline excuse me nti oxytetracycline ye antibiotic ekozesebwa ku kalimba oyo omweru n'owa green so osobola ogisanga ng'erina erinnya eddala nga aba importers banjawulo yes yeah so abalunzi abasinga tubawa advice nti mukozese tetracycline ku kalimba oyo kati eyo yemu ku trade names naye wali aba importers abasinga buli omu atuma nga bw'ayagala naye kati emu ku yo yeeyo so kati ntunulidde nnyo enkoko ezo naye wona enkoko eza broilers kati tugendeko briefly mu bulango bwaffe then tukomeo kuba ntitunulidde nti womala okudiwaminga enkoko zo oba ekinyonyi kyo olina okuwa vitamins
After deworming, you have to give some vitamins. Katugende ko mlango katini tukomao no msao nga tunyonyola. Kayonyo eranga tuchaline babukola vet pharmacy ngabobe wadde yo kujokuletere dagala lyo neryenja ule likolo bulungi eri ebinyonyi byo oba birds all birds wobango ina any question jango bachalide ko bali wano container village just next to the abukola chemicals oba edagala lirie edala eria erie bilime bali just next to each other atenga bona company yemu kakati obadde okyatunyonyola nti woba omaze okudiwaminga enkokoyo olina okugiwa ku vitamins kubanga twadde tulaba kalimbo ow'enjawulo na kikye kalimbo ono kyategeeza ekibula mu nkoko twagala otutwale mu maaso n'eddagala eddala lye tusookoleza. Yes, kakati nga tweyongeddeyo obeda nesigama nnyo ku nkoko ndoza ziri ezibiika naye tulina enkoko ngeza broilers abalunzi bayeze ennyama ku broilers tutunulira nti tetuzirunda banga dene. Yes, tetuzirunda banga dene. Tuzirunda omwezi nga gumu kitundu ne tuzitunda. Tukakati abalunzi olina okumakinga sure nti mu bbanga eryo lyozirundidde zigeyininze weight eyeetaagibwa katale. Osegera. Weight eyo ogifuna otya? Tutunulira nti olina okuba nga ogifiidinga bulungi nnyo kubanga broilers yo tetugigerera. Nga zino enkoko layers oba broilers tetugigerera. Kubanga twagala attaininge gundi eyo weight eyeetaagibwa katale mu bbanga ettono. So tukola ki? Tufuba okulaba nti erya nnyo ate erya emmere erimu ebirungo ebireetera okukola omubiri ng'okwogasa n'okuziwa vitamins eziziyamba okubanga emmere eyo ebeera utilized bulungi okusobola okukola omubiri mu bwangu. So vitamins ezo emu ku zo yeeno. Tutunulira vitamini ng'eno broiler booster. Broiler booster eno bw'oba oyagala enkoko zo zikule mangu otandika ozijiwa mu weeks bbiri nga za weeks bbiri. Bw'otandika ozijiwa nga za weeks bbiri zigenda okuyitako omwezi nga broiler eno efunye obuzito obwetaagibwa katale n'obwetaagibwa abali. So broiler booster eno ogisanga wano ku bukoola vet era tuba nayo tetugiseera. So bw'oba oyagala ogifuna ebaawo. So zezimu ku vitamins zetuwa broilers nga zikyali eno wansi mu weeks bbiri so that zigenda okutuuka ku myezi ebiri nga ziri mu size eyeetaagibwa nga bwe nagambye nti tulina abakozi bangi. So neno yemu ku zo Vitamin broiler booster yemu ku broiler vitamins ziri katale ezeyambisibwa mukuwa broilers okuwa nga zifuna weight ennungi era etagisa ku katale. So wanonga ku bukola kati tetutunda mmere ya nkoko tukyali mu ddagala naye tuwa advice abalunzi nti ki omulunzi yandiguze mu mmere kigeso omulunzi yandyetaaze. Tutunuulira nti abakozi b'emmere bangi katale. So kati gwe ng'omulunzi olina okumakinga sure nti ogula ku mulunzi oba ogula ku mukozi w'emmere oba atunda emmere eyeesigika kubanga ebikikuli bingi kati katale. So emmere y'obubagi oba zituyita pellets y'emu ku mmere kati esinga okwettanira abalunzi kugundi ku ensangi zino kubanga ekusa enkoko ekuta mangu tukira mmere ya bubagiya naye muzungu kituyita pellets. Pellets ezo ziyambako enkoko okukula amangu ate ekuta ate ebeera n'ebirungo ebiri balance. Tufunyemu obuzibu nti abatunda emmere eno empime nti oba oguze mukene oguze kotoni oguze ki bana abagitunda nga teriformulated
nti olusi bakuwa ebintu ebiri substandard n'ogenda okugula obusonko whatsoever shells nga bakuzwa omusenyu n'ogenda okugula maize bran ne bakuwa ebikongolo bya kasooli so oba olukutakuta lwa kasooli so tugenda okwesanganga enkoko zaffe tezituuse mu weight gye twagala mu budde gye twagaliramu so that's what tuwa abalunzi nti okwadoptinga enkola ey'okuliisa emmere y'obubagiya oba zitwayita pellets oba okuliisa zitwita concentrates zino nti zo ogula bugezi maize bran ne broken n'otabulamu ki concentrate nti emmere nebeera formulated bulungi era nga eri ku mutindo nti yo ebeera yes nti yo si nyangu kale yakucupa newankubadde nga kati omulimu ogwo gweyonguddemu era nago gweyongeddemu abantu abakolaki abacupuliddala naye atisi esingako ng'oguze eno emmere enkolaki empima obupimi nti oli alina mukene we oli alina obusonko bwe n'akuguza ja so abalunzi tuwa advise nti baadoptinge enkola eyo newankubadde abalunzi bamu bacomplaining nti emmere ebeera expensive yes ebeera expensive naye ofunamu okusinga okukola ki okufiirwa so tunuulire n'eddagala eddala etulina okuwa ku nkoko nga for preventive nti oziwamu buli mwezi n'ofunayo nga wiiki emu n'oziwamu nti it's not more of antibiotic tojjanjaba ate totangira naye zigyetaaga to improve on their immunity buli enkoko webeera ne immunity eyeemalayo nga yo esobola okukozesa omubiri gwayo okulwanyisa endwadde ezimu yes endwadde ezimu yo nga yo esobola okukolaki okuzirwanyisa so mundwadde eddagala emu tutunulidde ng'eddagala nga lino tumuyita keprosi lwono abalunzi bangi bamumanyi era bamukozesa so tumuwa okufuba okulaba nti takolaki enkoko ezo ziba yes nga ate erimu ne vitamins ne antibiotics osegera so tuzijiwa nezisobola okuba nga tezirwalalwala yes so abalunzi balina okwettaniranga okuwa eddagala eriri ng'eryo yes okufuba okulaba nti enkoko zaffe zikolaki ziba nga tezirwalalwala kakati tulina n'ebintu ebirala nga omulunzi tulina obimusomesa obikola tutunuulira ebintu nga okusala emimwa oba kitwandise debeaking mu nkoko ezibiika it is a must omulunzi yenna alunda toyinza kulunda nkoko nga tozisaza emimwa naddala ezibiika ziri amagi okgamalawo oba nazo zenyininyini okwebojja nezeebojja nezetta okitegeera so kati kyolina okukola omulunzi tumuwa advise okozesanga omulunzi ayinza okuba tasobola kikozesa naye oyita omusawo asobola okukola ekibata okusala emimwa naaba nga akozesa ebyuma nga bino n'akendeeza ku buwanvu bw'emimwa yes kituyamba okukendeeza sayizi y'emimwa gy'enkoko nti bwemala bweba ekula iso etukikola nga zirina emyezi nga esatu tetukikola nga zibiika kubanga ate wetukikola nga zibiika tuzeetamu ka setback ziddirira eza nokumala emyezi nga mulambo bebiri nga tezizeemu kubiika kuba zifuna stress so nga tukikola eno enkoko nga zikyali nto sothat emimwa tewebali nye ekibuuzo ekyo kakati enkoko ezo tuziwa nga si nto nnyo so tetuzisala nga za mwezi gumu oba ebiri ok enkoko ezimu eziva ebweru zijja nga zakolebwa bwezityo nga bazisala nga nto naddala eziva ebweru naye kati enkoko eziri ezaba breeders ezawano ezisinga tezijja nga nsala emimwa so kati fe kyetukola tetuzisala nga nto kubanga bwezisala nga nto ebiseera ebisinga zijjamu egikula so enkoko bwegisala omumwanga ya myezi esatu ebiseera ebisinga omugo teguddamukula kubanga ebeere almost erichinze maturity so kati tukozesa ebyuma nga bino netusala emimu egyo netugikendeeza netubeera nga tukolaki twavoidinga
ngabanga tutangire ekyo kubanga enkoko ziri amaji kubanga tukimanyi bulungi omulunzi yenna okufuna mu nkoko awe nokubanga otunze maji osegera soka tuguli nkoko jofirwa oluvanyuma lw'okubanga zeboze oba jofirwa oba amaji gofirwa oluvanyuma lw'okubanga nkoko egalidde osegera tuba yes tuba tufirwa fenga abalunzi yes soka tu advising abalunzi tolunda nkoko nga amin tolunda nkoko nga tozisaze mimwa kubanga era tojja kufuna mu zijja kwetta n'okulya amaji zijja kugalya ekyakyi tuyinza okutunuuliramu kwe kuba nti abalunzi abamu bagayaala bagayaala abalunzi abamu batateekamu betuyita ebibiikiro bine gana amagezi tugafuna ku bukola veti woka nti abatundu abalala baguzaguza ddagala nga tebakuwadde magezi naye kati wano nga tuvudde ku by'eddagala tuyina ze tuyita management practices management practices omulunzi zaakola eziba zinzo ezimuviramu okufuna mu kyakola so tutunuuliranga ekyo kyokuteekamu bye tuyita ebibiikiro ba punches amin oba blanginess yes yes era newezibeera mu cages ziyina ekifo wezibiikira kati tutunuulira enunda ya cages nunda ya mulembe tebaddewo mbalunzi ne balizawo ennungi nyowe bale kukinzijukiza ekyo nti waliwo ennunda ya cages nunda ya cages nkoko zibeera muli mu butimba zivaamu naye nazo baziterawo akafo zibiikira ngaejjiwe zizibiika litambula butambuzi nendikolaki ngera so olina okufuna architecture oba akola obuntu obwo bu cage nga mulungi ngajja kukola ebiyumba ebyo nga zinera we zibiikira kati ezozo ejji litambula bw'oba ng'ofunye omukozi omulungi litambula ne livaawo teribeera mu nkoko we zibeera litambula ne lijja eno gyezigija gakuŋŋaanya naye katutunulidde ono omulunzi alunza tuyita deep litter system nti enkoko kizimbe n'ateekamu obukuta naaba nga azirundira azirundira mu gundi mu nyumba which is yesinga okubeera nga yettanirwa abalunzi katukubiriza abalunzi baffe okubeera nga muteekamu ebifo bino enkoko gye zibiikira buli nkoko weebiikira mu bank mu space ejjeero lisobola okubeera nga lirinyibwa abakozi liriibwa lyatika anyway lyatika oba oli awo n'enkoko yennyini okubeera nga eri exposed ku ginnaayo enkoko zino zirina omuze nti teyagala kubiika nga ginnaayo eri awo nti bweba ebiika endala ngaegibojjako ku nabaana ogenda okulaba nga enkoko ezo zito nabaana ebeera affected enkoko eteddamu kubiika so tukubiriza abalunzi baffe nti buli woba nga olina ekiyumba ky'enkoko oteekanga ebifo ebyo enkoko yezibiikira abalunzi abamu bakigayaalirira olina okiteekamu nakyo nazo olina oziteekamu ng'obudde bukyali so that nti zimanyiira okugendayo ne ziba nga sikipya ku zo musegera nga sikipya ku zo ziba nga zimanyira okugendayo so nakyo kyekimu ku management practices omulunzi abalina okuteeka mu biyumba tunaenda zituyita punches bwe bwesuubo singa oba omanyi obadde olvisitinga farms ezimu osangamu obuntu obwo enkoko kwebuuka n'erinnyo okwo tenkoko zino naddala kino tukikola ku nkoko ezibiika most especially nkoko ezibiika nti buli nkoko weebeera nga tezirina punches ezo zaakimulatinga amasavu because of no exercise zaakimulatinga amasavu buli nkoko weekimulatinga amasavu naddala bwebanga enkoko girunda for laying tekugasa so ero yes gali gyosinga kubanga amaji wegandikulidde amasavu gakolaki gokipayingawo so enkoko tejja kubiika ejja kubeera nga nene enyirira naye nga tebiika ate gwomuzi tofunamu kubanga enkoko naddala layers tetutunuulira buzito nedda tetunuulira buzito oba tetunuulira production yaayo oba amaji yes amaji geekoze eki geefulumya kati enkoko buli weddamu ebyo ebyokugejja oba weit tubitunuulira ate mu nkoko ziri ezaaki ez'ennyama kubanga kyo tubala weit era tugenda okulunda nga tubala weit era ne mu mmere gye tuteekamu eya enkoko zine zibiika tuteekamu emmere oba ebirungo ebisala amasavu kye tutakola mu ki
Tuta kola mkoke za broilers. So kati wano mkoke za layers. Tuta kamu watu advise avalu uzi. Batekemu obwesu ubezi. Tuta patches mluzungu. Kuwanga ziso wolo kwesu ubamu. Obo kubuki yako. Excuse me. Okubanga. Teziko yachi. Teza accumulating unnecessary weight. So yabi ye, moku. Ku... Aha, yes. Kati bebi. Super layer kati eno half kilo no half kilo yetukola chi yetuwa enkokezo after bulivanyi malwa mwezi lakicho chani bade chirungi nojiwako nebanga edamu okukola majja malala tunulide kuzimunga zino ndeno bachita bulera booster yetuwa enkokeza broilers ku week 2 ezibanga zikulanga zino omubiri ezikulanga zina zikula mangu na zikola omubiri okusobola okola ki okufuna omubiri omulungi tutunulidde eno nga yemu ku antibiotics eziwebwa nkoko gazina senyiga tugambe yemu ku antibiotics eziwebwa ku gazina senyiga tumita enrofloxacin naba nga ajjanja obulwadde obwa senyiga kakati tuyina n'ekintu ekiralanga abalunzi bujja ba complaininga enkoko ziganya okubiika enkoko ndaba namu bulungi nete zibika ezina bulwadde bonna nete zibika abalunzi baga yali lya kituyita ectoparasites ze bwe buuka obujja ne butula mu nkoko ne bujja nga bugisaakinga buginunamu omusaayi kati enkoko ebulwadde nga ebeera distressed ebeera bakasala yetakula ebeera buginunamu omusaayi ogenda okwera nga tena na musaayi kumala so ebeera distressed nakulya katuyina akadagalanga kano kadagala kano tukakozesa okujjanjaba okuba okutanga obujjuda ectoparasites. Ectoparasites mugwamu ebisekere mugwamu enkukunyi mugwamu obulolo. So katukozesa kadagala kano sidagala lingi nnyo likozesebwa mu kutangira obulolo obwo kubanga eddagala erisinga te liba lya bulabe eri enkoko oba eri ebisolo so newankubadde libeera lisobola okubanga litta obuuka obwo naye ate liba lya bulabe eri enkoko so kati kyetukola tukozesa eddagala eriri friendly eri enkoko and as well nga litta ki nga litta obuuka obuuka obwo so kati eddagala ng'ono 7 dust tumu advising abalunzi okuba naye ku faamu kubanga obuuka obwo oluusi bugayalirirwa nooba nga tobulaba naye kyandibale kirungi omulunzi nabeera ng'agera akaseera n'acekinga mu byoya by'enkoko ya bien koko yero gendo bulango busangamo obwe obwa fighting abutambula so kati ebyo asola bebyo manya nti olumbiddwa ebisekere mu nkoko so ojanga ku pharmacy ya bukola veti nogula kadagalanga kano katwala noteeka muki no mansira ku nkoko ezo nibange bidole ebyo bikola ki bigenda yes so aha kati ngalino nagambye nti nkoko ezibiika zino okubeera nga ziweebwa vitamins okusobola okulaba nga amagi agavaawo tuzzaawo amalala so katukozesa eddagala nga lino vitamins nagamba eza nyingi katale nawo vitamins zebaita eziri plain vitamins zezino zetwogeddeko okusooka nga supaleeyo ono nitubeera ne vitamins ezirimu antibiotics aita vitamins ezirimu antibiotics ziyamba okupreventinga ki obulwadde nti enkoko terwalalwala nnyo nga gyowaddate plain vitamin kati vitamin tugiyita nemovit egg formula eno eweebwa enkoko ezibiika eyambako okukola amagi and as well nokola ki n'okupanga epreventinga obulwadde kubanga erimu antibiotics ekitegeera antibiotics wasunulidde wali emabega nga tugamba nti zezimu ku birungo ebikola ebyeyambisibwa okutangira obulwadde nga kalimba omweru oba omusujja generale abalunzi baguyita musujja generale naye ffe ngaabasawo tuba tumanyi nti kati omusujja guno gujjanjabibwa kikanawekinawekinawekiti ekyeddagala kitegeere yes so kati eddagala nga lino eribeera lya nkizo mukko okusinga plain vitamin era newoogenda mu famasi nga wano era nebbeeyi eba yaki ebeera ya njawulo compared ku plain vitamin ne yes so nebintu ebirala bingi tuyina nga advise tuwa abalunzi katuvudde ku byeddagala tuyina advise tuwa abalunzi nti ekiyumba
wandibaddenga okikyuse obukuta D. Obukuta obukuta ye bedding, bedding yes once yes koko wezisula nti obukuta buno abalunza bugaya nebugenda ne babanga tebabukyusa buli batabukyusa kiwa rumu buko kuzaliramu buko mu bukuta obwo ata balunzamu ne ba ne obuyonjo bwabwe si bulungi nti enkoko zi eziba zinywa amazi gayika mu bukuta obwo nebuba bumunga bukekinga okekinga ne bukwata buli bw'olabanga nga obukuta bwo obwenkoko bukutte olwo omanya obulunzi management yo nafu tokumye bulungi buyonjo bwo obukuta bw'enkoko bwonna bwandibadde nga bukunkumuka nga buli fine yes nga bukunkumuka naye buba bukunkumuka tugeraageranye bbanti tugamba kati mu myezi nga esatu kwena tukyuse obukuta obwo tutekemu obuli fresh so ogwo bw'olabanga ogwo obukuta bwo bukekinze sooka obutaaninge okutaaninga tukiyita ku tukya kutaaninga okukyusa obukyusa ino n'obureekingamu n'obukyusakyusa ne buba nga busobola okuba nga obubadde wansi budda kungulu obadde kungulu nga budda wansi nonemu okuleeta keking eyo oba okukola ebi nga bukalubasi so ekyo bwe kiba nga bw'olaba nga otaanize neera nga si bukya keekinga kyoba olina okukola kwe kubugyamu n'oleeta obuki n'oleeta obukuta obupya so ekyo nga tukitadde ku bbali ekyo tukitadde ku bbali mu gundi management tunagenda nnyo ku bukuta kukyusa bedding waliyo scenarios eri abalayers nga osanga nti eggi lirina ka share ngeri soft nga eggi oba wakalikonako nga lyati kiva kuki kiva kuobandiisa webale nnyo ekibuuzo ekyo nsonyiwa mbadde nkirabidde okyogerako tulina obutuyita obubonero signs and symptoms olabira nti enkoko zange ziraakinga kino oba ndwadde kino tusegeera nagambye nti kati ezimu ku signs and symptoms ez'okubeera nga amagi gaba gaatika mangu first of all tukiyita okituyita mineral deficiency enkoko eyo erina minerals zeraakinga mu minerals ezimu ezisinga okubeera ezikola eggi eba eyo shell y'eggi ye calcium content esinga mu kisosonko ky'eggi abeera calcium so buli nkoko yo bwebanga calcium ali wansi kiba kitegeeza nti n'eggi lyayo lyefulumya ligenda beera linafu era ligenda beera nga lyatika mangu ate nga buli bwe lyatika zoba ofira kati kiki olina okukola kyolina okukola ngaomulunzi olina okusooka n'omanya genzi gy'emmere yange kubanga sosa za calcium ebiseera ebisinga tuzijja mu mmere nkoko zizijja mu mmere gye zirya okitegeera kati nti mu mmere gye zirya bwe busonko abamu bate yes broken maize naye omulimu naye obusonko ye shells obusonko bwa aha ne mukene so abalala abamu bakozesa lime abane bakozesa calcium sources nyingi ku katale naye abalunzi abasinga kozesa busonko that's why nagambye nti olina okumakinga sure nti gyojja emmereyo owesigayo kubanga buli wojja emmere gy'oteesiga kitegeeza obusonko bwogenda oleeta okuwa enkoko zo bugenda beera bwa mutindo gwa wansi nga bunakyogeddeko tebamu ba incorporating omusenyu n'obusonko nakuwa omusenyu mu kifo ky'obusonko so buli woowa enkoko emmere yo nga si ya mutindo calcium levels nga za wansi tegeeza ogenda etamu calcium deficiency ogenda kuleeta mu nkoko ez'ennyama kiviirako okuba nga zikutuka amagulu nosanga omuntu ng'oguze broilers back from farm ogenda ozisusa gy'ozitwala enkoko zonna zikutusa amagulu yes nga zikutusa amagulu kitegeeza nti oyo omulunzi yali alunda bubi enkoko calcium oba ekirungo kino ekigumya amagumba ne shells kyekimu kyali kitono era amagi ago oba amagumba ago ne galema okubeera nga magumu enkoko neziba nga zikutuka bwe kiba eri mu balunda enkoko ez'amagi kirabira ku magi okubeera nga gaatika nti amagi ago tegabeera mu soka kiki olina okukola tulina calcium ali oyo ali nakyo
gwe tujja mu busonko waba tuina ne singa osanga nganti kiri severe nti amaji gayongedde okwatika kicho singo kicho sokokola mangu ako tuina calcium owo mazzi ndo za wano simuli na wakati wa msonga ade simulese kuseti wano ne mu pharmacy bojja ku pharmacy wali era osobola okumufusanga n'omugula noga n'omutabika mazzi miziba nga zimu kisa supplementing a calcium mu mangu okusinga kumuli okumulide mu mmere usegera so echo nacho tukitunulira nti enkoko boziwa calcium moyo wa mazzi zangwa mangu okuresponding amaji okudamu kola ki okuguma pozi abalunzi bafe saba briefings ennyo ku bubonero obwo okinzi jokizza ndio bonero kibo yes saba gambe ennyo ku bubonero obwo so obonero obumu ku bwo bwebwo kati ku kino ekyamaji nkugambye zeza calcium oba bulwadde tumanyi nti ne Newcastle obulwadde bwa Newcastle bumanyi okweta sayini eyo bumanyi okweta sayini eyo yokubanga enkoko ebiika amaji agali premature ngali premature yemuku nayo sayini ya Newcastle bulabanga enkoko ngezibiika amaji agafaanana gati soka usundye bwe zibanga obuzibu buva ku mmere kye kitegeeza nti obuzibu buva ninza okuba mu kasayini ka Newcastle so bojja kufamase wano tukuza ka vaccine aka Newcastle nogera nobanga ozitekera ki mazzi nzinyo so ekyo nokibanga tukimaze so onzijukiza ekyokubeera nga ziyina obubwa tugayita mabwa oba pox ku mutwe ku everywhere so obulwadde obwo bwe buli obudde bwe nagambye nga tutandika obulwadde obugemwa oba gwe twandiyise fowlpox alina engeri gyamuta pox alina engeri gyafaanaganamu ne n'owabantu gwe bayita smallpox yenna akola obubwabwa bwobwo ku mutwe takoma ku mutwe wokka n'akuba ne mu internal organs bwoba wano mu miro wano koko nesanga yes nowesanga nga enkoko tekyasobola kulya okuvaamu kola kikufa kakati ezo zendwadde ziri as a muscle kubanga okola ki ngo zoyina okugema bulinga bwe nagambye nti endwadde ziri viral infections bwe zijja kiba kizibu kya kuzizaayo nga bumanyi nti endwadde zi viral nga kati AIDS bwakukwata kiba kizibu kya kumuzaayo tukatujjanjaba kya tuyita symptomatically kitegeeza nti tujjanjaba okusinziira ku bubonero bwe tulaba tetujjeewo nti nno sirimu tumujjeewo yes tetujjeewo nti pox tumujjeewo naye tuweweeza yes so kati obulwadde obuwata fowlpox kasita akwata enkoko zo tubadde tujja kujjawo obulwadde buno naye tuweweeza obuwa buno okubaba nti tebukola ki tebuweeyongera kuba bulala nti bwebukuba obulala enkoko etandika okubeera frail neeroka neeva kaki neefa so katujjanjabisa antibiotics zetukozesa okujjanjaba eni omanyi obulwadde ezo ziri viral bwe ziba zijja zireeta secondary bacterial infections tuyiza secondary bacterial infections nti zeezo eziraga obulwadde buli obwa viral nkye munasonyiwa okukisigamya nnyo ku bantu nti nga bwe tulaba nti musiriimu nti akafuba kajja akafuba si ye siriimu naye is a secondary infection gyofuna oluvannyuma lw'okuwikeninga kwa immune system yes kati nabuno obulwadde ne mu biso kyekimu nti bwe buli viral infections bwe ziwikeninga immunity y'enkoko zireeta secondary bacterial infections kati emu ku zo yeyo buba okubanga okubwa obuwabwabwa kuki kugundi ku mutwe tujanyisa antibiotics singa osobola okukozesa eno antibiotic eno eya Keprosil oba okozesa antibiotic yona erimu tetracycline ino oba antibiotic eno erimu tetracycline antibiotic nyingi nti nungi nti eri broad spectrum kitegeeza nti ekwata ku bacterias nyingi nakitegeera broad spectrum antibiotics yemu tetracycline yemu ku broad spectrum antibiotics nti bwojiwa ku any bacterial infection
esobola kubanga ejikola chenjika kanya ako so neno secondary bacterial infection eyokuwa obuwabwa singa owa gundi tetwa cycline oyo no accompanying ako vitamin ogenda kulabanga enkoko raises immunity yayo ogenda kulabanga eso etandika okulwanisa bacterial infection eyo ogenda kulabanga amabwa gakala ngekoko eddawo nge ekola ki ngeerya tutunulide onzijukiza n'akabonero akokubiri nti amulunzaga nalabanga enkoko ye ezimbye omutwe nto guzimbye n'amaaso ne gazimba yes ne wano kubasa ne wazi aha yes erisho ne lizimba you know ne bangate kyalaba omutwe gwana ne guzimba so katutunulira endwadde nga oviruswitanga infectious coryza infectious coryza ono yekweka kweka nnyo musenyiga era abazamu tebasobola tosobola kubyawula nti bwe lwala senyiga senyiga yenna bwalwa alwaza sinus cavity kyekiwanga sinus cavity yonna nagikyankalanya so ogenda laba enkoko ejeminyira mu nnyindo wotale eyes kivira so nyukasono afomingiddwa senyiga oba senyiga oba infectious coryza manyi nayo alinga bwala basenyiga so I infecting nazo cavity ne sinus cavity yona whereby n'amaaso genyini kuko kagenderamu abalabi ba Rose TV abalungi tetugenda sukawo wano Bukola Vet is the answer to all those questions you have, especially oboli mu broiler, oboli mu off layers. They are welcoming. Jango bachalireko. Lero tukoze ne Ken nga yabadde kamera. Edith yagenda ku editinga, oba is the editor of everything you're seeing on your screen. Mchala nabagamba munene nnyo ansinga obunene. Tetugenda suka wano. Njagala okutumirako aba Bukola. Mwebale for the great job you're doing. I'm out of here. Bye-bye.